Omuliro guno gugambibwa okubanga gwatandise essaawa nnya ez'ekiro ekikeesezza leero. Tunudde embeera ng'egenda mu maaso nembula okweteekamu omugwa. Omuliro kuba gwasa okuva ku ssaawa nnya ez'ekiro. Emmotoka eyasoose okujja yabadde ya fire brigade yazze nga nkalu n'ebeeraawo ne badda mu kwerowooza ne beerowooza ne baddayo ne baleeta emmotoka endala. Emmotoka endala egenze okujja ng'ate empiira nfu bwe baziteekako amazzi gayiika mu luguudo. Sitowa z'emmere, ebibanda by'embaawo ssaako ne mashini ezikuba emmere bye bimu ku bisaanyeewo. Neetusuze wano ebintu byaffe byonna byonna ebya bakasitoma baffe basala bedi biweddewo naffe as like a sala bed everything is gone. Bo abasuubuzi ababadde bakolera mu kifo kino basobeddwa nga kati tebamanyi kiddirira oluvannyuma lw'okufiirwa emmaali yaabwe. Ekiddako wano mu ggwanga fire brigade yegenda okwata omuliro wennyininyini olaba waawali wumpi wali okujja wano waayidde ne wasaana okasaazi ne balaga nti erwana nnyo. Byonna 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 biyidde tetulina kye tutaasizzaako n'omulundi n'ogumu. Saba Pulezidenti Museveni munnanga ajja atudduukirira ayiteko eno alabe obuzibu bwe tulimu. Eriyo abagufudde omugano okwetwalira ku bintu ebibadde bisigalidde mu kifo kino. Kaleke! Okusinziira ku poliisi, omuliro guno gwayanguye nnyo okusaasaana olw'okuba nti ebiyumba ebisinga obungi mu kifo kino bibadde byazimbibwa mbaawo. Gwanguwa nnyo okukwata omuliro si olwa materials ezibeeramu okusingako okwawukanako n'ebizimbe ebiri permanent. Mu mbeera eno ey'obuyinike, omubaka wa Kampala Muhammad Nsereko alina ettu ly'abawadde. Kambabalire wano nkwase kyamaanyi ettu lyaffe tutandikire wano Mungu bw'anaatusaasira ate twongereko ekizigako. Onalebo azituwadde okulaba nga tutandika essaawa zino okwezimba okuddawo. Abakulembeze ab'enjawulo okuli loodi mmeeya wa Kampala Erias Lukwago batuuseeko mu kifo kino era ne basaba wabeewo okunoonyereza okuzuula ekyavuddeko omuliro guno. Paaka yadi byatandika bityo omuliro nga gujja nga bwe gujja ekyavaamu mwami Hamu Kigundu kwekomya ttaka abantu ba paaka yadi n'abasindikiriza ne bajja eno. Abamu babadde baakatuuka wano aba paaka yadi baakateekawo obudaala bwabwe ne bubizinensi bwabwe ate era omuliro neno kubalumbyeyo. Era nkimanyi nti gavumenti egenda kuteekateeka okutuula okw'amangu okulaba okunoonyereza ensobi kwe yavudde w'amasannyalaze tulabe ekyo ekiyinza okukolebwa naddala okuyamba abavubuka. Abasinga bali kulooniza bbanka nga buli omu yeewola mu ssaako ng'era ne ssente ayinozizaayo. Abaganda bagaasinga namera byoya singa mbuuse singa obusobozi singa mbadde mbuyina buli omu nandi mukwatiddeko. Waliwo ebitandise okuyitingana mu basuubuzi tobaoliawo omuliro guno gwandiba omugenderere nga waliwo omugagga ayagala okwezza ekifo kino. Gerard Ruyima, NTV ku ssaawa emu.